Tugenze ku kisuula egamba nti ekikangabwa ku mutala. Agamba nti olwali olwo nga muliraanwa guggwa ng'ajja ng'atwewolako obusente mbu atera jjanjaba ennyina wa mukyala we mbu nga Haniya amuleega okumujja mu bulamu bw'ensi ew'omu okuzaama. Anti olwo yali atuukiriza olugero olugamba nti erwanira obuko ekuuka ejjembe. Munnange guggwa bw'asaba okumusuula omukono gw'obuyambi bw'ensimbi nga tuzimuwola. Munnange ensimbi bw'amala okuzifuna okuzizza zaafuuka za kusimbira kaggo, naye olw'okuba nti engero zaffe ezigamba nti gw'owola otudde n'olulala olugamba nti akunoonya ameewola takunoonya masasula, nali nzikuba budinda saaterebuka. Twagenda mu maaso nga bugolo nga twongera okumubanja. Bw'alaba tumwezengeredde nnyo enfunda eziwera mbu nga tumubanjiriza mu ngeri ye gye yayita ey'akasigiri. Olabye abantu annanga abantu mbu tumubanjirira mu ngeri ye gye yayita ey'akasigire mu kifo ky'okusasula bw'asalawo okunzitira ezzadde n'okusaanyaawo amaka gange. Yatandika okunneekwekanga ne bwe musangiriza eyo mu makubo nga bw'asooka okunnengera asalinkiriza eyo mu makutu oluusi ensiko n'emumira. Bwe mbulirayo ng'olwo agiwa matukamu. N'ekyavaamu yalaba ekyokwekweka tekimumalire, ensonyi kwe kuzifuula obusungu n'ettemu. Gye yagenda saamanyaayo anti gw'otoyise naye. Mba ntutte emmwanyi ku kisalosalo mu luwummula lw'abayizi olwokubiri nga n'abawummuze bali waka. Abawummuze baba bazannya kwe kuwulira kibuyaga ng'akunta. Mukadde katono ddala ebire byatandika okwekuluumulula n'ekyavaamu kuwulira luwandagirize n'eggulu nga bwe limyansa era n'okubwatuka nga bwe kibeera mu mwaka omusajja ogwa Ddumbi. Olunywankoko bwe luwerako mutabani wange ndibalekera kwe kujjayo entamu alembeke amazzi. Munnange byaddirira byafuuka bizibu. Eggulu lyamyansa omulundi gumu ne ligwa ku nju. Olw'okuba yali y'amasannyalaze waya bwe zeegatta olwo ne lukula. Ennyumba yonna n'eteta n'efuuka muyonga. Abazinyamooto bagenda okujja okuva ku kitebe kyabwe ekikulu eky'essaawa ya Queen nga agaali amaka nga gaafuuse dda muyonga. Abaana bange abagenzi lukadde lukira ensimbi n'ekyolaba abaali ku lubalaza nga batiguka awo laddu we yabasanga okubatta embulaga. Oyo ye munnaawe yali mu kulembeka amazzi awo we yamuttira mu nsisi etegambika anti yamutungulamu n'amaaso. Era baba bamutuusa mu ddwaliro ly'e Namuŋŋoona Orthodox Mission ne lumalamu amazzi. Yeeyongera nno okweriisa enkuuli era n'eddamu n'egwa ogwokubiri n'ebetenta nga bweseseggula ente zange 9 ezaali zeggamye enkuba awo mu muti ogw'omusizi ogwali ku luzzi n'egukuulayo gwonna. Awo n'esuulabo n'ennyondo eyakiwanuka ey'ebiyinjayinja. Ennyondo eyakiwanuka y'eriweeyo baabwe. Ekikangabwa n'entengero byasaanikira omutala n'ab'oku njegoyego yaagwo. Embuto ne zibuukamu n'ennakabanda, emiranga, ebiwooba okwaziirana n'okweziribanga ne bibuutikira ekyalo. Bwe natunula ku mirambo gy'abaana 3 abalambirira nga gigaŋŋalamye mu luggya okuseeko ne kalannamyewente 9 nga n'ezimu zaali zikamibwa ko ennyumba mwembadde neewogoma nga nayo muyonga. Ensimbi zange ezintuuyanyizza okumala ekiseera ezaali ziwera obukadde 40 nga nazo zisirikidde mu muyonga. Enjolome
ey'entiisa neewamba okutegeera kwange. Nagezaako okwegumya naye nga wa. Naye tuba tukyali mu kyobeera n'entiisa, evvubuka libinywera lyajja okutukungubagirako. Naye mu kujja lirabika lyasooka kwekamirira kakongola ziga, anti lyajja amaaso galimyuse bunyaanya nga gonna galitunguse mu kiwanga. Nga bw'olyekaliriza kirabika lyali liva kwesookontera ku mugwabi gw'enjaaye nga liringanga eriwendule kwe kutandika okwerogoza mu ngeri ey'ettamiiro nti abantu nga bazibu era tebayambika, munno n'akuwola ensimbi ze n'ozigaanira, bwazikusonyiwa gwe n'osalawo kyakumusaasulamu nattemu lino eryenkanidde abo. Mutaka munnaffe olabye ekisabo kissa, gwe wawola olabye byakusasuddemu. Tumaze ebbanga nga tubiwulira nga yeewera nti tajja kuzikusasula okutuusa nga Ssekabaka Ssuuna asasudde abaziba be yali azaamaanya okutindira Kiyira. Mbwera bw'otoomugendeko mpola onookiraba ekinaava mu y'ebiraka, kati obirabye munnange. Banne beekangabiriza nga bwe bagezaako okumukomako ku bye yali yeererejja nabyo nga bwe bitaliimu nsa. Ye yabatema akalali n'abalagira okudda embaali mu b'endiga nti mutwale yiri olumokko lwammwe. Omuntu nodda mukutte ezzadde lya munno, nga ye n'aba betayagala nakumubakoonerako akuyita wa lugono. Ani abadde tabiwulira ng'abyogerako ati ng'omusezi agula essowaani nti bw'anaakulemwa waakiri anaakuttira ezzadde? Ani abadde tabiwulira? Bituufu. Manyinze munnange bino byani bino sibitegeera bulungi. Nga byonna abyasizza yabulawo kibombyambwa n'eryamutwala tewali yaliraba. Eyo mu lusuku gye yabandira. Tetwaddayo kumukubako kimunyi oba kyamulubaale, wabulanga ekyassa abaana akibotodde. Enkeera nga tumaze okuziika tweziziba buto okuzzaawo ennyumba yaffe, ate nga bw'ofiirwa osula ku malaalo. Byonna ebyaliwo twabirekera Mukama Katonda atatubikkulira mitima atulamule. Nga wayiseewo eddaaza limu bukya tugwa ku Ntulubiru, Ssaalongo aba agenze mu lukiiko lw'ekibiina kyaffe eky'abeegassi abalimi b'emmwanyi, ekikanga bw'ekirala ate ne kiggwa ku kyalo Bukoto mu muluka gw'e Kamwokya. Nnaalongo Nvannungi bwe yeesuulamu akambayaaya akasengula ennyonyi ekiro gy'oli ewa Musolo, n'akwata abaana be bonna n'abaggalira mu nnyumba n'abatuga omu ku omu, nga gwamaze okumiza omusu gwaganzika ku mufaliso nga n'abalongo tabatalizza. Oluvannyuma lw'ettemu lino naye kwe kwekamirira obutwa mbu naye afe. Entabwe nno yava ku ki? Entabwe yava ku bba okumupeekanga omusika, nga ye mukazi wattu buli lwazaala amukubirabo biwalajjana byokka. Mbu Ssaalongo gwe yamwongerako mujja we gwe yazaalamu omusika, okuviira ddala ku olwo enkolagana nebba mu maka n'etuukuuma. Okwo nno bw'ossaako Ssaalongo okumugaana okukola ogw'obutembeeyi bw'engoye enkadde, ng'olw'okuleka bunnyabo nga bukonkomalidde wabweru ku lubalaza ne gujja bajjira. Nnaalongo essungu kwe kumugimba. Mu kwekyawa n'akola ekikolobero ekyo. Ssaalongo bw'akomawo mu gigye egy'obukinjaaji agenda okukonkona ku luggi nga tawulirayo kanyego. Ayita ku balongo be nga nabojje, yeebuuza ekyatuuse ku bantu be okukonanga ekikongo nga takiraba. Teyalwa oluggi alusindise okugenda okuyingira mu kisenge gye yasangira munne ng'ataawa era ng'asasema bitole bya musaayi. Mu kutya okungi musajja wattu yaddukira mu kisenge ky'abaana abazuukuse bagende bamuyitire ku baliraanwa bajje bamukwatizeeko okutwala Nnaalongo we mu ddwaliro.
Munange mu kisenge gye yaddukira yasangayo mirambo myerere nga gisimbiddwa nnyiriri giŋŋaŋŋalamye okuva ku muggalanda eyali yakajja akagere. Musajja wattu abyanze akubyekubye ku baliraanwa abajja akasiribaggo ng'eno bwe gamuyitamu bamuyodde ekipayopayo baasibira mu ddwaliro e Mulago gye twaleka nga abasawo bamunuunamu obutwa. Olwo ye Ssaalongo n'atwala abaana ewaabwe ekyaka mu Tanzania gye baagalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabe. Okuzika nga kuwedde, Ssaalongo yakolebwawo emikolo gy'ekinnansi egyamuggyako ekiziro kibi ky'emizimu, emyagule n'emigirijje mbu giddira abeewaabwe bannaalongo. Ssaalongo newankubadde munnange mutima omubi ogwo ati naawe gw'oyolesezza mbu giddira abeewaabwe wannaalongo newankubadde yali akyajjanjabibwa e Mulago. Bannaffe kye bava basaba nga bagamba bigende mu nsenyi enkalu eteri bantu waakiri gye waali bisindisa, naye ate era munnange bali balina kye bamanyi. Ssaalongo naawe olimba. Ng'akubye ku matu, Naalongo yaggyibwayo e Mulago n'atwalibwa e Butabika mu ddwaliro ly'abatabufu b'obwongo bongera okumwekebejja omutwe. Naye omusawo bwe yamubuuza lwaki yakola ekintu ekinene bwe kityo, yamwanukula ng'agamba nti bwe ndaba Ssaalongo asazeewo okubaliga ne ndowooza ku muzannyo gwa Mulago Theatre Kings, omukazi mukassebo zansanze mwakoozebwa akajiri omukazi mujja, natya nnyo nga saagala kuleka baana bange ku nsi kukijjanyizibwa muka kitaabwe. Ssaalongo gwe yagamba nti alizaala omusika alitwala ebyobugagga bye tukoleredde ebbanga lyonna. Mu busungu kwe kusalawo ye n'abaana be baleke Ssaalongo ng'apepeya n'omugole nga tewali abakuba ku mukono. Ssaalongo ng'akomyewo bw'amala okunyumizibwa emboozi ey'ekikangabwa ekyenkanidde awo, natandika okwefumiitiriza ku bikolwa ebijjudde effutwa ko ettemu eryenkanidde awo. Nalowooza ku ngeri omuntu gy'atuuka okukola okusalawo mu ngeri entemu efaanana bw'etyo, naye mba nkyatokooteredde naye nzijukira omusajja Kasoma eyakolerako mu Container Village nga ku biwologoma awo nga mutunzi wa ngoye empya. Kasoma ono olw'okwagala yeeyongereko mu byenfuna yajjirwa ekirowoozo ky'okugenda emitala w'amayanja ayongere okupakasa ku nfimbi. Ekirowoozo bw'amala okukifuna kwe kutandika okusuuliza enkessi okulaba nti afuna omuntu anaamusobozesa okugenda e Bulaaya. Katonda teyali mubi n'amufuna. Bw'amala okukakasa nti ensolo ku kizigo kweri, kwe kutunda amaka ge yali yazimba mu kutunda engoye enkadde kimusobozese okufuna entandikwa erimusobozesa okugenda ku kyeyo. Nga kyabala nti bw'alituuka eyo ssente z'alikozesa okuddamu okuzimba amaka amalala. Kye yakola kwe kugatunda abantu be n'abazza mu muzigo gw'obupangisa. Yalinnya ennyonyi ne zimutwala ku kyeyo. Bw'akolayo ku busimbi kwe kubuweereza maama w'abaana ng'amulagidde agule poloti endala azimbe we baneewogoma. Ebyembi omukyalo obusente bwonna bwe yabufunanga kye yakola kyakuzizza ku mumwa ng'alya ne yeerabira nti yali alina okugula ekibanja nga bba bwe yamulagira okuzimbamu enju bawone olunabe lw'obupangisa. Okusobola okusiikiriza ebikolwa bye eby'ekikumpanya, nakyalo ono kye yakola kwali kutandika kukubanga bifaananyi
ennyumba y'omu ku muliraanwa eyali eneetera okufuuka omusekese. Ebyo nno bye yaweereza bba amulaga embu enju wagituusizza. Musajja wattu ng'aweereza ensimbi endala nga naye omukyala era nga nazo azizza ku mumwa mu kupepeya ne muganzi we kyakubbali nkufe nyegenya eyo mu bufoofofo bw'abadigize mu Kampala anti atagukwanye yagamba nti banaayakitiza. Munnange Kasoma bwe yakubiranga abaana essimu bamubuulire embeera gye balimu, olwo nga nnyabwe yabakuutira nti bw'ali kiwuliza nti kitaabwe bamugambye nga bwe batasoma batudde waka era n'ebyenju bwe bitaliiyo kali bajjuutuka ng'enkoko bwebuuza nnyina waayo omuziro. Ebyo abakazi babikola, abakazi ngo bazadde n'abaana ne bakola ebintu eby'abakazi. Abakazi nga balina okutegeera kungi naye nga sisuubira bakazi kukola kintu nga kino. Munnange olwali olwo Katonda n'amuvaamu anti ky'olimba obuko kye kibutta. Nkuba kyeyo bwadda okwaboobwe abaana yabasanga batudde waka nga neeyo ennyumba gye yamuweerezangako obutitimbe bw'ensimbi terabikako. Bw'abibuuza ku maama w'abaana ng'omumwa agussa mu nnyindo, omusajja nga n'asoberwa. Aba akyali ku gwanju laba bw'amukwatira mu bwenzi nga batijja n'eyali beesitimaani we. Kiruma ekyo ate kyo kiruma nno kibalagala ekyo beesitimaani ayandibaddeko omulala. Beesitimaani we omukyala gwe yagamba nti yamumalako ekiwubaalo muva Bulaaya kye yamulekera. Bw'abuuza ku nsimbi nga nakyala ayanjala ngalo Kasoma ng'atunula ku baana nga nabo batudde waka, ebyokusoma baabivaako dda, ng'ennyumba nga bakyali mu bupangisa. Kasoma yajjukira empewo y'e Bulaaya n'amaanyi ge okufiira obwereere. Munnange kwe kwesuulamu katwewungu n'akola ekyajja ekyayanaamiriza eggwanga lyonna. Omusajja yagwamu akabanzi n'abaka ejjambiya enjogi n'ayita omukyala mu kisenge. Naye omukyala teyalinnyayo, yamyansa bumyansa ng'alaba omusajja acwanywe bulala, yeekukuma mu banne obutattibwa. Alulanga oyo alula ddala yayita ku lwakawalya era n'atuukiriza olw'okuwona Mayanja ow'olusenke obutamugajambula. Ettumbiizi n'essungu eringi bbiri omutemu ekiruyi kyonna yakimalira ku baana be 7 bonna n'abasaawa ng'omusiri gw'omuwemba bonna n'abakkiriza zira kumwa. Bw'amaliriza okubasanjaga naye ne yeesala obulago okugoberera abaana be. Yettira mu nnyumba y'abandi ng'agirekamu omutumba gw'ekibi na buli eno tewali yali agyetantadde okugiyingiramu. Mbwe emizimu gy'abaana buli kadde gibeera giyiyitingana amannya nti gwe gundi jangu naawe olabe, gwe gundi. Bwe nafumiitiriza ku byantuukako wano jjo ly'abalamu n'ebyagwa ewa Nnaalongo n'ebyakanywa musaayi ono Kasoma, byonna kwe kubikomekkereza n'enjogera egamba nti ekisa ekingi kissa era abantu balamu nsolo. Kwe kusaba Omutonzi atubeere, kuba obulamu buli ddakiika eyita bulinga ey'omutamiivu ekeesa olukya.